omutima gwali gwogera gwali kugambye ensula nkulowoozako ekisenge mu ensula kiba kubanga kyogera kyali kugambye ensula nkulowoozanazana you're my pain, you're my gain, you're my sin, you're my good. Oli katabo nyumirwa nyembo zizo from beginning to the end. Oli tulo ng'oninnye ku mutwe nga seebasesiteera eddoboozi lyo linyogera matu kunyumirwa nga sweet melody. You give me fever manya kwagala kufanze kulwala. You give me fever manya n'omukwano gunze kundwaza. You give me fever manya kwagala kufanze kulwala. You give me fever manya n'omukwano gunze kundwaza. Ebyange byonna bibyo n'amikono gyo n'ebyensabise byonna jula weetulireko. You're the morning breeze, you're the bright to the sunshine, you're the twinkle to the star, the beam to the moonlight. Oli omubuuti gwansanyalaza nga tolinange ku lugendo kaluba oluyimba bwe bwoba tolunyumirwa sinange bimbowa. You give me fever manya kwagala kufanze kulwala. You give me fever manya n'omukwano gunze kundwaza. You give me fever manya kwagala kufanze kulwala. You give me fever manya n'omukwano gunze kundwaza. Yes, man. I want to say yes, I mean yes. So all me general, me princesses and the kings, emperors, empresses, the whole of me sisters and me brothers, forward. Kwa bino bigenda kudda mwera bizemu. Kwa accident nyiwonyere, mukama wamanyi tegedde nkyali wolwa nsonga, so that me tell you know, big up the whole of people. Ngokera kumacha nonya akasente. Mkusaba busabi just share nga sinatandika. Nabengelo teka mu kifo. Just video gyogeze yobongeza nabenyaga oteka mu kifu. Just nyigamnyizisha button yotule tutandike ekintu kino because nebiti benyaga okubeera nga njogerako kubadde bagala okulumba Ronald Mayinja benyaga okuddamu injala kuddamu abalumbi Ronald Mayinja benyaga okuddamu naye ku Facebook awo so ngenda kubaddamu tambuza video eno itawisi muni nakabado gabi satu byokka bimbala abantu basolo tambuza oba bwenyamba byambe chalinga video nyigamyiza si button yotule obo nyaka cha yingo otula nga tulinda abantu ngina kudama balumbi Ronald Mayinja alo abamulumbi awo nga banonya chibu publicity chibu sympathy ngenda bateka mu just babeera nze nkubesa mateze bajambulira ebyo musiba nyono buyimbi bamuyita ali obuyimbi wali nyoka amazzi nze bajambulira ebyo mugoyimba boti mazzi itamunno nyiga mujizi share button nze kasompa share button obaka bujja kutuuka je bukola ki je mbwaga kwaje kala video ene batuukeko era manya abamwe genda batuukako kasompa bu share button nefuna mu share zange nga 10 message yange je kubituusi kakati ntandise bwente ngole mukazi oli yawo oba oli musajja oli yawo ngokera kubata nonya sente salute messe salute ngole mama nakazadde weggwanga tolina musajja bikoze bityo oli awo pambana bupambanyo nonya mulimu ofiiriddwa mwenna salute abalwadde tubasabira abafiiriddwa nti mukama yatwala te yaleeta takiriwa and that me tell everybody no you understand ze mfunyerera accident kibadde kyakabinyo mukama wamanyi tegeza nti nkyali n'omulimu so singa nze kibadde kyegeza kyenkola kikyamu ensonga kimba ntegeza nti okyali n'obbalisa amazi wabageza okubeera nga bakongola abantu abanyigirizibwa angambye pengerera okyali n'omugazi zibaimotoka ebadde nzisi naye akuba nti mnefe twayigira mu zitipa za misenyu era gikontrolize nizigera nga nzize omupiira guvuddeko nera nsigadde ndi mulamu kisegeza mukama ntaddewo mbeeze nga nabe ndiisa amazzi sobeera nga okoma okuyita munno omugambe pengaze ntandisa bwente waliwo okubadde sheeyo abadde wane yona omukazi katali kusaasira sheeyo yavuga abantu bagijjumbidde
abamuwagira bambaga babasasudde oyingira eyo sijja kugendayo ebyo tebinkwata kasita gravity yajjuza gravity tayina gwe yagambye nti yingirira bwerere gravity yajjuza ngenda kwogera ku party oba konche kuzimanyi oba yadde concert mpitibwa Lucifer nade ngambye linya sijja kulya isa no mukantu bangambye nti osanga Lucifer ate yakunyiza nga si katonda kati ne mmanya nti ate kati amanyi ga Lucifer nago gandi mugambo yana nzizi kati badi mayinja aina ebintu bye yakoze yageze ku show nalemera ku kituufu tekisangika abanange okuyimirira mu maaso g'omukulembeze n'olemera ku kituufu nziramu tekisangika mu Uganda wano okuyimirira mu maaso g'omusajja n'omukuba kye bayita olukoba lwa band music n'omugamba bizeemu you understand mayinja ono kuva dda freedom fighter yimba obuyimba simanya Africa bamutunze ebikoze bitagenda okuwuguka naye yasigala ku mulamu first of all ngenda kusooka nebaze Bobi Wine nakugamba ko ekintu kimu nti watumanyi waliwo akaseera mayinja bwe bali bamutwalidde ddala nga bamututte naye watuuka essira n'omugamba muganda wange njagala kukulaba Bobi wa meeting mayinja nalemera ku kikuba mayinja yakikusooka mbasajja basooka okuyimba Africa bamutunze nga alina mu feeling y'okubeera nga yagala ensi ne mayinja lwe bali bamuwugudde Bobi wayita mayinja lanzukira ndakolo mayinja gana nayimbira ku Museveni wabwe ali kololo namukwata ne mu ngalo namukoma n'akaama mayinja ali awuguse ngenda nafe tuguka bose wakasete nga nkalona ngekyakubeera mu emulu yebbi tuguka ne mayinja weuguka Bobi Wine wamuyita era kati nkakasa Bobi Wine akyalinga video Bobi Wine today that question najira be you're proud of yourself olwensonga omusajja wamujjukiza nti nno byasajja bawulira obadde okuba ebiyimba bye bine byasimanyi dansa luraga bikoze bitya naye ng'omwegomako kulemera ku mazima nkimanyi oli musanyufu Bobi nti wakasajja kakuripresentinze nziramu Bobi Wine I know right now you're very proud of yourself akasajja kakukoze eki ka represents baita people power okulemera ku mazima nti yatudde mu maaso gonna kyemalira n'amugamba nti ya Rasta go sponsoring abine ebizeemu go sponsoring abatujjamu emimiro go sponsoring ekitabaana Rasta you're responsible ku misery y'abana Uganda gye tulimu wadde nga gwafuga omukazi ono gwe bayita Katali kusasya ndamulabye manya abantu bantu baagala nnyo mazima olabye okuba bamuwadde baase naali awazimba katajalinga sekoko agezaako gaba mayinja kyebito byogera wakimayinja omugamba mbu ebito biyimba ekintu kyonna ng'omanyi kituufu oba abantu tebagala kukiyisa mu public mayinja abadde ku kituufu nga nakyagala okuyisawo naye nkulaba okuba muleese omukulembeze gw'eggwanga kati first of all kasooka ate mbabuulireko ekintu kimu oyo omukulembeze gw'eggwanga mutwala miguli gye wabeera walagi wabeera bikoze biki ebidongodongo gye mukunamira omugenza mu concert oyo kati akyali mukulembeze ate kati yazze ku live ate ndabagamba ekintu kimu nti Bobi Wine agenda kunkwata gundi ono Bosiko amulevolinga muse ku levo ye edda Bosiko teyagendanga mu bidongo gwe mbayo muntu wa opposition azenga agala bukulembeze bwaba ngagala kutufuga Uganda nga yatutte omusajja mu bidongo atandise tude injagala ompeeyo omuntu ayesibye ku president Museveni yatuse n'okumutwala mu bidongo Museveni ebintu bitandise guno mwaka olwokuba mwesimbyeko mudongo omukubi wa ngoma muyimbi omukulembeze w'eggwanga tinootegeka akavulo ku dancers osobola okumuyita kasomugamba tosomukungira abantu a president kati muto gamba mbolo kye bayita simanyi mbo state of honor mire ebintu byogera bamazimu asiri wala tambuza video eno mbo simanyi oje bayita simanyi state of honor simanyi mumuyita mukyanga mumujubisa mire tite mumujubisa simanyi state of amachale order simanyi bintu byebikola simanyi mumuyita bakyo musajja kukize bayita simanyi state of honor simanyi that stage of mire ebigambo gamwe mumuyita mu abafula ndino mwaso mwine bitu simanyi gundi je mwita simanyi yabadde simanyi state of honor kati state of honor watu sesa wazengeja anonya mwaka bulu tukyamutwalira ddala paka mu buli bbala nzira tukyamutwalira ddala oyo musajja mu buli bbala n'okuba anoonya akalulu kati ekyasinza okunsesa genda kujja ni kubalumbye mayinja awo nzija ekyasinza okunsesa nze mbabuulira tambuza video eno nze kisinga okunsesa kibi nnyo era nzira mu statement ye kibi nnyo okwesiba ku muntu nga takumanyi ebbanga lenda bemugana nange bebe kula ino obusente bwajjajje mu 7 muntu w'ebiki ngera olaba naye kiswaza nnyo ekyo kyabadde era tambuza video eno ogambe ekyo kyabadde ng'okuzina mukazi wo nga gwe Sawulo omukazi n'asikina Pawulo repeat this statement temumpulidde omusajja okujita oli Bobi Wine nga ategeeza bebe kulu kiringa bwozina omukazi nga gwe Peter omukazi n'asikina Bunja
bw'otegeera nti gwe wamwebaseeko oli Gasiya. At that moment gwe baayigwanya okubeera nti boogera linnya lye abadde Gasiya in this sequence. If we try to equate in terms of relevance oyo aba Gasiya gwe beerabidde erinnya. Fountain of honor. Kati nze bwento ze mbabuulira amazima ne bamunyiiga ne munyiiga. Bwe bakaka omukazi n'asikina nga tayogedde erinnya n'ayogera erinnya ly'omusajja omulala omanya guli amusula ku mutwe. Museveni yazze n'ayogera ekintu kimu nti Bobi Wine nga kitegeeza oli amusula ku mutwe. Gwabira bwano obira Gasiya. Ejemito tujikuba nga ndifaayo ngamba kakuba omuto gwa Bebe Kulu mubeereko nga mayinja wajana ngamba kakuba omuto gwa Bobi Wine mubeereko ngola baba Jobero Senyi bakuba omuto gwa Bobi omuto gukuba guba muto kwa nakulabira badde bikofiira no bijwetekete bikofiira gundi wafude nga basaluvado mbulyawo jana esibayi muno tambula ko mukulembeze ege santiri bya cyana kitola star zukuka oyugambya ndo ya cyana okubocho tudde mazima. This thing is a very stupid. Gwe ogamba otya nti omusajja gw'otudde wano kikubiri badde madegesedegese obutebe kati byene byogatta ku stetasiyo bino byogera otulaga mu ggwanga munatulanga n'omukulembeze mutaddeawo obutebetebe bwammwe mugotaddewo akembo omusembere daawo bali bakavuba mutadde gundi byammwe awo mumwetoolodde mukati mulidde ebitiibwa muli bali mulidde ebitiibwa omusajja akuliwa tosona kwogera linnya lyanyu consider self relevant bino don't joke with a man called Bobi Wine. Kati obuzibu bwajjidde bambi bwe buno omukolo omwe mwagwetidde nze mbabulira facts omukolo mwe mwagwetidde aba NRM olw'ensonga adasinga obipika mu omukulembeze gwasooka okuleeta omukulembeze ku kivulo munno n'agoberera kuba muli abantu babiri gwe mbasajja gwo bakukiikirira oli yakiikirira abakazi gye mugende omuseeta osemufuna obuseeta omukolo guno ogwettira tegulasiti nti watonyezaayo essuuti esinga okubeera nga masamasa eringa ebitala bya shandaliya bakuwadde kofiira kiriawo kiringa kyebalukisa ensandago oliawo nagozimba getayebakuba olimba lwegwanga munawe simanyi oli wali ovimba omusajja nagenda ate nna gino mirundi ebiri rasitanga osuula wesiba ku musajja eyo naye osuula nkubuli badde mutambuza vidiyo ezo nzombuusa musajja oyo asuula nyamaza olw'obudde yegina emirundi ogwokubiri omulundi ogwasooka gwasooka okusuuliramu waliwo akatambi akafuluma ng'oyagala omukulembeze mbw akole adivatiyo munaayita abantu bajje mu gundi ojjukira nti n'omusajja oyo wali omugamba bwegagamba ebintu byakwogera nti abimanya akatambi ako nja kukajjayo wiikali akadu katambula mutambule muddeeyo mabega akatambi akayita nga Bebe Kulu ali mu kugamba omukulembeze w'eggwanga mbw'ayita abantu bakunga ne pulezidenti amalina byamugamba naye ng'omusajja akutte ekipapula mbw'awandikiddeko omukulembeze mbw'amusomere bakwate vidiyo awasaikulukwa tidisi nonsense omusajja ebbanga ly'omumalyako ng'omwetungako muganda wange obwana bukuba engoma n'okwata bisiyanga mani simanyi nze nkimanyi there is a time ogenda ogamba John Bulaka bakuwe kolabu waba fresh kid mire bintu biswaza ne bakwata ka video ngoli wali ku mukulembeze ntajja omukulu ina abaana eri banekirana bannange bina bintu byokufukamira sente tuzisaba nnyo bali tufuna olubondi eko tufuna ka sente naye omukazi akulaba oti wakaawo yagololedde essuuti oli wali ne taata ayiperedde out oba omusajja oneyafukamideko ne kukyawa muzaala omukazi alieri alinamu abaana balinga bataano oli wali okutta obusuuti buno obusimanyi muwebaza ofukamirira dola mitwalo ena dola mitwalo gyosobola okukola kiba gyazimbyemu n'akayumba omuwala gyakubyemu okubiraga nga omusoka ekyo kikufukamiza n'okyobola ekitiibwa ky'abaana bakola bambudda byafukamirira baasa what happened to your career last time nebyo nabikugamba nga n'ogamba mbu ate simanyi bwe omwana tanjagala omwana ali anirule si anirule nkubuulira waliwo omukyala eka alaba olina omuvubuka ali above 20 naye agamba ddali emaama sansaita akafuna ngaakufukamira bufukamize mu pabuli ngoza Museveni buli bawasente bamufukamira mwenda ayinza ofukamirira Museveni lwokuba nti mwenda yasoma Museveni akuwa sente okusinziira ku ngeri status yo nengeri gyeweeyisamu nengeri gy'ofaanana boona gye bakutuwala mwenda ayinza obikola ebyo kakozesa bitabo kati mbwe mwenda afukamirira ebyo ebbaasa ejja kiriini kata nikusasira ino okumanya nga afukamira olw'okuba kiti yasoma abo tebasoma mwene ebitabikola gwebagala bula jjo sente wa Museveni amala mufukamirira balina abaana TV balaba waliwo yagambye nti nofukamirira abantu simanyi kabaka that is a kali tosobola kukwata kabaka n'omugezageza na pulezidenti waffe
ebyobuwangwa fe tufukamirira kabaka tetusuubira musi waliwo enjawulo y'ofukamirira kabaka ng'okumussaamu ekitiibwa n'ofukamirira omuntu ng'ayagala ssente tufukamirira kabaka kuba nono bwa buwanga olina okulaga kabaka Ssaabasajja kabaka Mwenda Mutebi Beene ekitiibwa tetufukamirira kabaka tuwa bbaasa tulita kabaka temugatta bisubozi bya kabaka na president don't even try to equate kabaka's business na Museveni tebikisoboka mubere bantu bakulu nyala ekikulu abantu ababeera nga abakubira enyalema akadingidi muri dance abasinga ku internet waze mbalabe ebintu byammwe mpa yafukamira kabaka ngayagala basa mumbeyo fitufukamira kabaka fere tuwagala basa bulombolombo bwannona tuli basajja baganda ogwawo nuwibe lugamba webale nnyo Ssaabasajja kabaka agunde nga tesuubira basa musuuka yenjeru oba kanzu yonjeru ne weeyala bwe tuze tukuzibwa fe abaganda teriteeka nze lingamba lina kufukamirira pulezidenti liriyo pulezidenti wetukuba mufukamira oba oyagala byanfuna ne tulina abaana ewaka omukazi naggololera essuuti n'ogera nga mavivi gonna gaddugadde mbaoyagala mitwalo ebiri egya ddoola what is this kati lero nsomye posti ya Bebe Cool najja akafaananyi kaluna di mayinja mbula di mayinja we yali wali this is kind of sindulo omwe yokubeera ng'omuntu obwongo buli kujja obulingo bwe bateekamu okugamba oyiro wattutti tosobola kujjayo omuntu gyenvudde wa muntu nga gwojjawo obufaananyi bwo byewatandikira musibaye buli muntu anyiridde ku mulembe gwa pulezidenti tosobola kubeera ng'onyidde ku mulembe gwa pulezidenti Museveni abo basajja baliko bwa bakoze muganda wange mayinja ziri than you because of one thing babazi bwe buno obwongo nti gogula hama manyi tasobola kugivuga I am coaching these people because I see nze bagambe mponyerera akabiri nga nyo buli mukino okubeera nga mponya akabiri kubeera nga mbulira gwanga Mayinja sobola gula hama yabo kadde bina mayinja jagula mu primazi mbebyo obugagga byebisonga cho kimanyi mugagga akusinga ba research bakusinga obugagga babana bino byekugamba Bobi Wine akozesa bwongo okubeera nga alina bichi Bobi Wine akozesa bwongo okubeera nga mugagga okusinga tukozesa mbeera na waliwo kwaba afunye ekyobwerere ku mulembe gwa Museveni naye olaba abafunyi tulabanga betwesimisa nti bene bataddewo nera bakyakukkulwa bagamba embeera mbi nti osanga oyo wandibadde taliiwo tebandibadde bagagganyo kyekino kyetuliko bano babala tasobola kugenda mu bbaala nakakadde mayinja agende mu kubbaala nakakadde kuki akagulamu seminti n'ateeka bino bitandisa okukola bo babikola dda this is why bano abasajja obusanzwe basanga mu industry osinga ssente kati gwa ideologies okozesa okubeera ng'ogamba ate n'ekirala ebintu by'okozesa okubeera ng'ogezaako okugeera mbuno olaga nti n'omukulembezeewo w'amaanyi nnyo bintu binafu nnyo bikunafuya nga ggwe omusajja gwe omulembe Bobi Wine gy'akoledde ne mayinja gw'obaddewa myaka mulimu gye gimu abamu basinga n'emyaka ate gwe wandibadde asinga kuba oli mukwano gwa pulezidenti nga bw'ogamba ate ng'akwerabya n'erinnya tamanyi ne bakuyita which is a shame tambuza video ngenda bakomerera leero va mimponya accident bwe babikoledde ebyobugagga gw'obadde oliriddawa gwe wandibadde ate obasinga n'obasinga kuba ate gwe osobola okufuna bu handouts tewali muntu ku mulembe gwa pulezidenti Museveni gwe badde kyabwe nabo ne bogamba nti mayinja atobye Mpote enyimba za mayinja nenzikuja neza Bebe Cool nenseka ngamba luwo lunajjukirwa mpayo lutajjukira luliwo wasibukawa tumuteka ku Afrika bamutunze sawa zino kubizeemu enyimba ezijja zirugwira ku bintu bya bulijjo okuzongera ku mbeera zikyatambula zino z'oliko z'owulira bizeemu najjayo ng'omuyimbi omu ne mutya ku stage nayimba oluyimba lumu natta concert nti bizeemu naye ngayogera mazima tabawaayida naye wasibukawo enkeera myezi ebiri nga lugenda waya look at these people they are kind of presidents akolechi tuliye no badizata tubalinze mu deporting tudde wafe tuliye toto ndegulukire ku macho yimirire nga boyimirira wefulanti no limsajja bonna byabufuzi ogamenti banne nagirinya afa kitenda kupenda kupejo oli ku nagirinya because you know nagirinya bamutobe manyi abajja batabo bundu bavundi official bakayula bachaliwo tosora bawandika kunasa obuvumo obawandike ko njoka kasante siyo njagala lwacho wabirawo okufonsirika lwacho omukazi bamutosirika omwana wese bamukono sirika lwacho sirika lwacho jambino bya kisiru kunyigiriza bano bantu opposition mwana chada ina bubita bwe chane kito busajja mukune metete ya chana chanja ku bantu nga just kagolo izo kuba yakayima kaguye kumbe nje nakuleka posti ke kikaja jobu fananyi fana postinga bikiga siya rasto bana bakulaba
nzigambe natidde omukazi nagola essuuti gwe n'ogenda n'oddanga amavivi gadi mu bbaasa ya mutwala gumu ogwa $1 osobola okukola music industry baddemu emyaka Bobi Wine tasobola kubikola tasobola kusowaza Bobi Wine ng'omukozesa ebintu ebisiro bwafukamire yagana otonda omwoyo gwe ate ne sente akulaga ntakola naye akyabasinga oyingiza sente lwaki kukimato mazima ge gamuyimiriza oyina musimusinga ki Bobi Wine buhanda usimu kyabujonera akyabalega mbogagga akyabalega mbututumu akyabalega mbuli kikuli mugenda kusinga mwaka kimunamulinda kufa kumusinga waya kulira abasire bano yaga mani like big eye kati omwana mwogere koje kusena mwogera koyo tambuza video ngina bakomerera tuwaka fanya kala ke ba post ate ngine bitu postinga ku Facebook ya mwe wala bitu bile bipala be postinga wala bitu bile be postinga omusajja obebe ku woni bitu bya postinga lusine ne unyenga omusajja ono basitole kimwa kali ke najja akafana nyike daga bade gonja NRM yavaddaga ogira NRM sati sigwa jigulo busati tato bidadi ja sali yamujanga mu state house nga 50 yali wa NRM na yiwe wakano yambala katujja akafana kwa aliko mjene Museveni boze mvudde date wali na choice kwa chitawo yali wa NRM yakwatanga bukwasi na bujja mu state house idodo yebwa bendi botanga bya NRM gasiya na abi wali gasi ngebisa ngebisimu no jochi muno yambala kutujja akafana kiyo kubisa kwanze enguyi ezali mu tatu ali akuliri tudda mu tuvegesa nawe bovadde mwana musajja na inenge jawo musajja ine posting nga mana yone musajja mwana musajja ni achabuuliriza tatu yali akulira niwe bisali sati byo wayambala ngenda ne Bobi Wine sibanyi obutadde ole Julian babinga wakanga bidanda bileta nabi kasuke wo no yambala go mutabani bade kuvada ne bagira NRM ati che wali omanyi ku politics tatu yali alete ebisati no yambala tambuza video mtu manyira gwani amanyira bayinja entrepreneur wamanya juddo musajja nkubye kuba lwe naba tudda mukogira ku mayinja ze powerful artist revolutionary artist tali bino bintu bya kuyimba simanya yimba ku masati ga pesa simanya because ebetia ebayinja chabiyimba na mayinja walukaga jiri bitu amanyi a person who can sit down and write his own lyrics goyogerako nga gwe jaso ja kubeera ubeza okubira ba Johnny Black asibe ba A% panikira layini tonda mula kusonga kubasajja abamanyi gaba mayinja uja kuntankula omusajja kwa wasina wandika lyrics ze mayinja gwegera okwepanga mu gwenga jaso ina kubira muno gwe A% ndirekera mu layini no jivoisinga wiki 2 omusajja aliye ekintu ekigenda mu nsi walukaga nawandika oluyimba mayinja bayiniko that is what they call brain work kino kyekikubulamu rasta kino kyekakubulamu kyokka kino tokirina tosobola namutebe yapenze nebintu bojjana ku national TV you don't even deserve to sit on the things of elites tosobolera ko rasta si waya mbasimanyi singa byezzeemu wandibaddewa sajja mutiitizi nnyo oyo sajja oyo mutiitizi musajja mutiitizi oyo musajja mutiitizi balmalite mielde ajampa ku caayi ono sajja bagala tumanyira bano we sia basajja bagala kutumanyira temuddamu kumanyira Ronald Mayinja mutwalira ebikundi byamwe mutwala ebikundi byamwe temuddamu wezi kwaraga ne matters of national governance temuddamu kutandika bibozi byamwe bya kisirusiru ngambuzabuza na bavuka mugende mu posting sinsirongo time go supporting mu 7 akakagwebuza desali akajanga mu state house akakasuke wakawo gwenga gwa mutabaliro yambalaga emizina kale yo muguni wayo yambadde omuzina mojo wagira emizina twalinga jamba sende za muli wa musoro mutato jareta nga jasinga bije babegabira abantu babyagala nakasuka mugala gwino jayo bade kuvadda sibaye mumpagira enya limukuvaddi weyambalanga mizina ja enya mpoito banyina bya bufuzi olio je akasati kada koya akafunya ko mitwali bili Museveni akwembe mitwali bili kugaga kukasati kumuzino ogwedda gwali kusendeze zo mu musoro bateka mu garage no yambala ani go yamba ali go manyira muzee temuddamu kumanyira muntu wa wansi kunawo manyire Mayinja gwe bebe kulugwanya manyira Mayinja so nakwe wandikira luyimba kawira kudekera kuma kyagenda akabaga nembu DPC
tulipotinga omwana oyo temulipotinge sonyi omwana oyo amanye musajja oyo mutiitiza asinda nze nakuja kuti tubutye nnyo kikyotya otya nnyo ukikyoyinza okugamba ku mayinja ggo tudde mazima gwegoye ku mayinja ggo muzeeyi olina okuba omusajja omukkakkamu emyaka gigenze nnyo abaana tubalina ewaka waki ogenda omwana agenda nkulaba ngaofukamira nze ndi musajja muyaye nsobola okukwata voice note nensinda sina nenfuna obusente ne Museveni obadde okimanyi obusente bwammwe mbadde embujja babbalani wati mbusirika babbalaba obuvoice note mbusirika era mbulina nga ntaawo kuba nze mummanyi mbujjayo nesaba kubeera nga mmwe miwulengi era ukasanyikosa omwana ekuganda ate nze nfukamire ebyo Bobi Wine ze yabiŋŋaana teweemalangamu Sereza mwera mwazireeta wanaddamu nezire sivinga mmotoka nvuga mpya badde nzisi era nzijjayo oba badde nsaddaase mwali mwati musente mwa masinnamu era mmogijjayo era sifa nagijjayo mmoloka naye era badde nzisi sinnagivuga na mwezi ebiri ebadde mmazeewo sente mwamwe bwabisiraani nate nga nkyajjayo naye mbw ate nze nfukamire maluka mu munnyonnyole kimbuuze nimufukamire nzire yate mama babaana simanya ngambe ekisuuti ebadde kidati badde ndofukamira okujjayo ebbaasa mwende byabikola Museveni buli muntu amulomu wasende kusinzira ngweki grade gyalimu grade yammwe yinda kubeera awo kusaasira so much amala mujiji nga mukulembeza akuwa sente ogenda kukonvinsinga ogenda konvinsinga due to public demand babi tusiba tumuyite na jaberenga atubuulirira babi yabadde Canada ku kugundu wali ali akuyisa influencing someone whose wife alone someone whose wife nkulaga kye bayita amaanyi kusaasira kusibya kuzimba katana nga seko kelemedde ku mawuledi uliriza omukazi w'omuntu bamuyisa agenda eri aberenga abudde mukazi wa Bobby period yazene wali alina kutuwa agenda kujiddamu no miro btumwagala due to public demand kuli abantu myoyo abakazi bamuyita na aberenga solo bepa walinga abawala bogere ku pad oli awo zimba buzingo je basa no yegula pad emanyine siyo ne mayita ina pad ne tuzola kubyogera kadi gwanigo let's make sense minus 7 kwasinzira ba wa sente mu ariko kuumuka ni influence ko sasa bakule soli mutitizire kama majinja male yo luyimba zikabe no busente bwa mbulagula mwera akamolo kade kanzese no kunzita siya ni buli mumu nze nfukamira sente kasitanko to so mmone kuba akalibire nesinza ku simu nezigana sisobola fukamira kuchi ekinuma kiribwa ekitiba nange temugamba omusajja simanye simu agala ekinuma kiribwa ekitiba ne bana basajja kumanya abasajja bafunyo mwana nizo okubagamba ekiri kino muganda wange bebe kulanyiza kubalaba video sinnamu masimu kyobodde naye nze manyi njogedde facts mwinzo okubeera nga mulaba video yange oba kizigana nange nakola statement eno osayalinga video emirundi 10 oba okikkiriza yalinga video eno emirundi 10 oba okikkiriza nyinza okubagamba statement eno wammanga nti omwana w'omukulembeze mu General Muhoozi tasobola kufukamirira taata we bwatyo obanga takikolangako kabeere Natasha nziramu statement eno gwe wobweru mwaga kulaga nnyonjo omukulembeze omuwa ekitiibwa okusinga abaana be naye nkubulya statement eno nti oyinza okuwesanga nga n'abaana b'omukulembeze tebamufukamiriranga abakuza mu ngeri ya kikungu naye nga abafukamiridde omukulembeze tebasobolanga oba tebafunanga na kadde fukamirira bazadde baabwe je ekifaananyi ky'abasajja abo nga bafukamiridde bakitaabwe kuba teri muntu akusiya muntu muzadde wa muntu wakunti katonda okuntika aba muzadde kwabo bonna babeera if they are proud of their parents zigire ekifaananyi nga bafukamiridde kitaawe kwabo bafukamiridde ngoba balina ekifaananyi nga bafukamiridde kitaawe kwabo bafukamiridde gwe obolooza nkulimba abafukamiridde omukulembeze tweyanziza mwebale tukiikirira abafukamizi naye nkikakasa temufukamira ngoba kitamu aba abaleta mu nsi eno muli basajja babiri bweyagala Uganda oyinza okugamba oyagala Uganda toyagala kitaawo gwoyinza okwagala Uganda toyagala kitaawo njayo ekifaananyi kya General Muhoozi nga afukamiridde taatawo oba Natasha mbukadde gwobe tosobola kundaga nti gweoyagala nnyo omukulembeze osinga this is the reason waki abeerabira n'amannya omuntu ng'akwagala sobola kwerabira linnya video yasooka nekulaba n'omulimu mukakamba yogera booti ne bakwokya wale baleetaka video mu balyambo oyogera booti omukuba akamwe n'omusemberedde uvudde rizaalufuzi omugugama omukulembeze muyogera booti muyite uliawo n'ekipapulapapula bwakisome bakwateka video all of this is really relevance you will never be in that family rasta
tosobola kubeera muntu wabe tulibeera yura stars enkugambe no litunde eggwanga abasajja tubabbe bubbi sente duka. You are lying to yourself. Abasajja toyina kyobaagala ko tebasobola kukwagala. Tosobola you not amanga, you will never. Sikulaga n'okulaga oyitisa kulisa bukulisa ne ali wano omutudde ku sege takumanyi nali nyama yija sifananyi nti oyo muyimbi ajja na malasi muno banga dena zamba ge yanulira takumanyi nali nyaga mu mwana wange ono erifugamba bebe okula alengazeeri ayongera okukwokesa okulaga nti era oli akusinga ngera okyali wa mukulembeza duka emisinde run for your life my brother. Run for your fucking life. Kuba omusajja omutudde ku lusegere kitegeeza muyaje mukwale mwayingidde babiri ze video labe mwayingidde babiri n'ekikofiira oyambadde suuti ye masamasazi wena kulondedde bulungi naye takumanyi linnya ayongera kwokesa okulaga nti oli gwayogeddeko yakusinga wasembeddewo ate wanifukamira avuga ku busungu bali ofuluma n'abufulumi omusajja akwokeseza ku pate yammwe. That is what they call being a president. Bookesa balabisa bakozesa awo kamasudde obubone tosobola kudda ngulu. People power nejaganya bweti. Mbagambi ekyo kyabaddewo kiringa bwozina mukazi wo nga gwe Samwiri omukazi n'asikina nga akuyita Tom nenga omuli ku ngulu. Very hurtful. Oli kuli opimpina maama w'abaana gwe Tom n'akuyita James. Kitegeeza James gwamusula ku birowoozo guba kafu. Byebyo nawe tuli ngawo kujja mu bino ebintu kwa olusibiso ndi bati public demand nanya nakonyo okwewumuza kwamye mponya akabenye mukama nangamba waliwo ensonga kipengo wonyi gendo ogere ebintu tambuza video eno eino okubatuukako bano abasajja bepanka nyukuwa yu oddamulo nadi mayinje mani like big eye mazibuzi mani like big eye gwana oddamulo nadi mayinje big eye who are you big eye? If it wasn't for Donizila, where would you be big eye? Huh? Not only the message. You! Muna yedi mukudda bukwa idisimunyi. Omukazi kwazala mo mwana. Era ndani yawo. Bwe nagenda waawo. Bajja gamba sogedde nga musajja wandibadde weewumbako. Era debi mukwano gwange nyama isi. Wenva kuwaya ata mukulu ibula sikola nko mu video nenga katika nkuwe nnyo kyasi mbere nga nkogerako big eye ne big eye sete bazinoonya batyo katika nkuwe ekyo okulabirako ebbanga le mwamala nga musitula obungu wa Brian White yakutuuse wa Museveni DJ Mike kwabira ngo Brian White amukubani binga Brian White alina contact za Museveni ziri solid ne kati DJ Mike wokutte ku Museveni mu ngalo tolaba nti ebbanga le wasituli yango obunga n'okukuba empi ati wayonanga budde tichengeza kokulaga mu kino ekintu big eye ti wabantu onoonya sente ate abantu abakulu abamoyo soka n'obajja mu kamwa ako nadde abasajja bano nga ba legend balona di maito sola musango era musango big eye pa olimba lugenda okutugenda okujjukirirako nfaamu. You look at this complete monstrosity obani yabaleta mu music industry tunulira ekiwugulunga kino tugenda okujjukira kulimba kigwa okuyisaamu omusajja nga bajja di mayinja simanyi amaaso when my president Bobi Wine acknowledging anti ya man artist man bird gwani gwatakolanga Jesus ngana kulunda kuwulu ko kulokola lonjo omukazi yagamba bakukolera lonjo nenga ali mukasenga ali mukuzina Davido ali mukuzina simanyi timanya ogenda ku stage nenga mukazi ali mukuzina timanya chogera ku live you not a man real brother ero ja kufanzo film ze mugenda okufira mu kula lonjo nenga omukazi wali mugundi yachogera ku live yo nenga mane nakulera lonjo ndeka musere ali ndi mukuzina Davido mugolere okyusa bugoli nga mutenji bali mukuzina Davido that is where you are bo farm era wa farm nayo mulembe ngo gwe wagala okubeera nga guli mula stanga dakika sene tunabira okubeera ntu bakazi batulabirira na andewe yagamba yajigula gugu mulembe gwe nyumizamu tosobola kubeera n'opanga music aganyo kutambula ogamba mulembe gwa kisiru n'ogenda ku launch yo agutaddemu akasente n'ate n'agula n'omuyimbi n'amuleeta eri omusajja njasa muyimbi njasa kiggwa akusinga okunyira amanyiddwa mu Africa oliri oyimba ku stage eno bazina olowooza sound za kuzina ziri mu mataale baziri mu sound system eni ku stage kumbe sauti ya ddoboozi lya mukazi wa sikina ali mu kumenya muntu Uganda gyagala okulaba n'okwaba ku Uganda yeesimbisa mukazi wa alire ku kidaalo omuyimbi omulaba naye nga ataali yena kulinza omalegasi yawo ali kulinza omalama ataali
omala amatalinga naye no baali mu kumala Uganda gyagala okulaba twakola ku Uganda osobola okwekolera ng'omusajja lugamba ye nawe de kulona di mayinja ogambe mbona di bwano tuli ebivuka bino dije bako magaka ekimuntu ose wabo bambi wasirika mu yayi wenda masuba na yasirika naye bino ebisajja bino ezine mbumba patu zino sima zigera zibaye nyo tumulide mbwazi no tewina kyemugenda kutukula Zimbabwe twabalopa padano mu government ye Sweden mwagala kutta buli muna Uganda mwana baba mayidi sitwaji wayo mwana bayiji bagaza kola kayula ngaze ndabulopa dawano baganza okukwata kayimula nga zenda musiga dawa no ina byakola na biwobed abona siba olweru abo abatta kasese failo za binazi wayo dawa no zengo bino nabantu bemutamanyi mwe bamazi zembabulira not as a protection mechanism or defensive mechanism nenga nkubulira amazima tebira gwe mugenda kutiisa mwe Muganda bange ngoje bufala Uganda ngona di mayinja that man has worked for his money even in this struggle akoze sedese ntaze jirayo mboya would you be singa bize muri musiru wende ko nguni nola sanga ngona di mayinja nga munyane yebiwozi bozo muri amayiro je nayo uri musiru muina bibina bya muri bale beseza kadi go bamanya uri musiru omanya uri musiru okibanyi no way omukazi yayo cyo baje wayocha ne banangire bivuka bino Vuka bino kireno wachirira landa ni chichi wali akuna di mayinja sasa mganda ngana di don't talk about kuna di mayinja please oyo musajji saw femi egulya chekire the millions and millions of Ugandans yesterday we were behind kuna di mayinja tudamuna kumwogera omanye emiyo je twagala abantu nge batugenda kangundi wado mukulembeze wali yenani senani bamulese mbidu omukulembeze abera mbidula dule ebyo bwajjanga mu mocha waya nga mumukubira dere nyimbe zimu that is what you've been like ateze mbabulira Bobi Wine ye musajja yekai na lokati ne mayinja sobolo gogera ekigambo Bosco na akiwulira olwensonga waliwo ebintu bwe mocha bere bomo kali goza kuno first bagisale yappe wale bantu bale banjira sidwono ku Bulaya nti nze mba nfudde tosobola kujjawo kindi ku mutima Dona Antongo nkola musiza nkulaba kuli malubo Cyrus Kanabi amajenga laba majenga laba Dona Antongo Cyrus Kanabi amajenga laba ku gali mulia mubuza mutya nyonyo nyine bintu byakubeera kati bebe kulu yo mulaba ayino okubanga ina kyamanyi kuguni ku sefa uzenze ekyengera tasobola kugerenga amanyi Uganda nza bleeding babasala babate mulire kati mujja kumulaba ku charity nga zeno bwanana bakada kagala mitima atakada gala kayamba era jira mbantu ndi bamusondere mudati zo sana achievement so look at this such matali si nyina we Uganda bamanya kusefa uzeze chengera busujja bazimanya tasobola kujja ku post bwe mujja mulabo wabewo muntu afe Uganda wabeweche faiga kuzese oyanywaga ne Jackie Chandiru nayo banya bamitata Guinness Jackie Chanduka changalo wala era wandise yuchuzo busajja simuyimbi munne tasobola kubyogera kutebe mukwatako ino sibe ebintu the man is colored abasajja ba ina nabagambye kimu abasajja wabera omuntu yenna abunda basirika bati tomusaine kubagwa bebe kulu babi wanje yakugamba nti omukulembeza asobola okutira omwana wate n'ogenda ngo omufuka amirira omwebazo saba amagezi ngejo yinzo muzika Chimanya babasajja kolitikane kusasi atalina page ila chaiza ko kichi chayogera ku these rampart killings ezigenda mu Uganda dozi big eye wachi basirika pamanyi abantu Bobi Wine yakugamba abako bakawome sasi bali ba SFC bakuba omwana wo mukulembeze e statement sifu ntofu bameka bachogera tebasola bebayino bamanya amazima kugambe boye mbera yabwe bantu ufu abasirikali bachi bababawa bobo Uganda ojenyimiriza mu teyina buzima ate chuweta ngo obuyambo bukumi Nzejo jabangu omuntu agamba nti no musumba tenga ina simanyimbo ate omusirikale ate bwa Yesu akuma tuweda zacho omusirikale Uganda bugamba nti bentevo abasirikale babo baaki tambulanga bwotambula ogwe bantu abada bakukuba ebinnya ebyo Uganda mweta bagenda bakuba ebinnya alikanika professor izo bagenda okukuba ebinnya wolo bagenda okukuba ebinnya Zimbabwe kunyamba mulinde ko Zimbabwe bataliko kutambulanga abantu babulijjo munambulira because the people are bleeding they are gaining kambuza video omukazi bamuzinyenga amuzira ekauma
omukazi yasikini Muhammad Nsereko naye omusajja akulembeza agenda kukulabisa rasita bw'otamuveeko oyo abasinga okunsesa atakulabisa mu biseera bye ebigenda kuba kyagulanya abatwala akyakulabisiza ddala tosobola kumwambalira suuti nnungi bwetyo omusajja n'ava eri n'agamba muganda wange Bobi Wine omwana omusajja kati biki ai ute ku musajja omukulu ng'oyo era muzemba sekeredde mwina mugenda kuddamu nako bakuwaka fosimanyi mu music industry Sofia Gomba baba bakazi basirika ne balina obufofu bwabwe mwabanyiganya bigundi byamwe bya NRM bakumba sobe bawiki bawiki benda ba NRM niti buugira kizuka kimaba wo obugundi mbu treasurer mu speaker mwina obudodoli obwo mwina biyumba gundi byamwe mwakola akolebe sibaye byokunigira muyambira babayi abayimbi abonte bwogera ne mukyayogera ne magambe mujja kutuuka ekiseera mukyayogera mujja kutuuka ekiseera nga temukyayogera nze mbabuulira amazima muri yawo mpumba tutu bati namboze kwali mwagala nyo mama wange batereke nabonye mu struggle kasali ni kusasira video mali ogira bakole nze nkugambe ububiridde omuyimbo va ku muntu nga just mukazi wa mukazi babi asiba ako batuwa sinakula baya kwetaze abandi akwetaze kakazi katambula ka motivation speaker ti yabisomerera kala kita omanyi kosi babiji yasoma kala kita nguka kasagwe kasali ni kusasira bakuteeka just wali eri ne babi ne bagamba gesi choose who's ready nga kusimba ku line osolo tulale nga ne seru gabba otali kali ku line ya babi I can guarantee this tambuza video eno ifi aguli oyo ngakaluku besi ndo kwa ni mukyala wogo twenjumiriza ne baka kusimba ku mugongo oyo ne seru gabwa sasazola musimba ku mugongo seru gwagere kwa bali woye kanga yebula akajagamba aizo okulwala obuto nga yejja mu line uyu tuleme ka seru gataliwo babi yasoma kosi babi tagenda nkoko sema kosi yonna nakale bitibwa byayule people mwino okumera ku mazima kali gwe babi omulaba ava mu kigambo ki babe bonna byabufuzi ne byabeerawo kakyala kali awo kawombe kagamba hodale boka aje wako kamwaniriza kaseka kakyala kagonjebwa seka kula wakataliwo mulaka wali mwagala mubaka kamubayitire wekatyo abamawuli babi ye muntu abamawuli ge basiba berijja ko bamukolako interview namanya byayogera nezi nkugambe gwe babi kiki ekyoza kimuyise eno bantu bawanga atubulirira aberenga solo kwabera nga akunganya enzigo zi seminar negwe webuze kiva kuki ensonga kinkubuza gwe bakuwa sedi bazikuwa ku diru ani gwe ogenda okufu who can you influence kibuto kikulu nnyo gwe mugenda kujjawo busati wa mwaya barangedda nga tena obwafa kusereza mu wa musoro feto abo bawa muntu kube maso mukuva damali mwagira NRM those were rags from long time ago when your father used to work for NRM yabitekaga mugwala jinge kubiberanga wo abana baberanga osereza abenanga ukabisati sati ro kijje no kyamba don't bring that kind of bollocks otugabe musima nyimbuze kuva dampagira NRM osoro tipose kuba buneba kulaba byo posting byo soro kali akwo mutwa mwako soro kali akwo mutwaro gwa dola ngagwe bebe kule bakuwa akatwaro ka dola eno no kono bayo mutwaro gwa dola bale bukuwayo nefa abasajja abali awo abayaya bali kudde ku street ke tuli babbi tosora kukiza gasi yango ila bamba nyinti ndakataka sati ukataddeyo leno lembe sembwa kuweyo mutwalo those were rags class of taxi payers money 1980 ali chicho yako tugamba your father used to work for the dictator kati toto kanalo tugamba kati dem mazima. This is a man aina mutabani who's a very skilled football player. If this man was an Arsenal, kuba yagala nyo Arsenal, tugambe yali wenga. Ngomwana wajanga mantino laba na wagira da Arsenal ndi no mujozi. But your father was a coach. Wali yabada kwa Chelsea. Ata dadi yabere wa nyaye. Kwa hiyo ndibade kusubia kwa bala basati wa dip. Nena yemu naye chimukolera amawulire. Muntu tobutono towe butonga buteka yo ngateka yo. Ngulaba emese ngaziko bira ngaziga mono ya singa. Look at these people. Oyo ngasinga biki. Next time onja kumula ku TV mu NBS front. Ni atese biki biratika ina mentality. Le mu mentality. Zota sola kutesa nembuli zo utese biki.
sakola video za bia mwalimu lazo kwe kwa sabia anti yamba simanye yamba magezi mbu bia is giving you wisdom kati ndada ku chai wa kawa ato yeri okona ku mayinja limu kuba kazi limu gamba bizema ato mukona ndito byogere waje to byoga tabyogere buli ka byogere no mukulembeza tendo nakusoza tendo bonna yapaswazize ndi baka kusasira amazenga gamba mayinja ndito biyimba omukulembeze nabirete nabagamba ndine wali wayimbe kitegeze omukulembeze ngoza gwati kali kankubuza ate mugamba lage mbasajja mwinna abasabiriza omusajja osete next asira bakocheza bati ndi omukulembeze juzikulembeze kuvadda jagoberera mayinja era mayinja okuyimba muziki 7 yasanyuse nnyo kulaba nti yasobodde okuwaayo speech waya abasobodde okumuddamu nti yazagobere Museveni ajagobere abayimbi abogera ku mbeera sisimu ate abamuwaana Museveni alinga abantu nti bw'omulaga nti omwagala nnyo kiringera mu abayimbi mwina abagobera kasomda abekulaga nti nakwagala nnyo there's the way you take that person for granted nabanga omulabanga onali obuzesti n'abeera bubeezaawo I'm telling you abantu nga obadikireta abeeyisa obubi baba baagala abantu abatabaagala gwe sente z'osaba Bobi Wine ze bayinza okumuwa nnyingi nnyo okusinga gwe kati babekulu omukulembeze yetaaga Bobi Wine okusinga gwe ali wano gwe tolina following naye oli wayita mu katale akacyankalanya gwobeera nnyo nekamwoki ogenda entinda gy'obeera ekiwatu terina akugamba nti wuuja kubira kajjamu byetaaga oli ayita mu wino n'akyankalanya abantu bagamba nti Bobi Wine people power wa president oli gwe yeetaaga si gwe oli wamuwe baasa asimirira mu ntebe n'agamba nti oli yetireti si gwe wakkiriza okwensirevinga wamuwa permission okufuula sirevu oli yagaana kati kulembeze wabeera wabuuza oli waki yagaana wamusaayi ki kati yalaba ebyamwe asobola mwenga kati kibingi byebuuza mwenga asobola obbagula price tag gye balabako eyo oli ya bbeeyi mu bice ebibasanyusa kuba abimanyi nti mutwalo gwa dola oli ye gatasobola bingi bye yeetaaga oli yeetaaga oli teyeetaaga gwe gwakumanya bweyo nga ababulijjo naye bw'oba tosobola kumuleetera oli ojja tuka esiragira tolina mugaso look at these people and I'm telling them share this video share this video I'm coming muntambulize video liko bana abasajja nze mbabuulire balina okumanya teyeetaaga gwali wano gwasobola okugula yeewunya kyoli tali wano omusajja wajja nagamba nti mubabuloga bonna nsobola okuwona ebitalo nampostinga kipenga nsaba mutwalo agamba ayinza okuba oli wa bbeeyi ebbeeyi ya Bobi Wine tenasanyika naye agenda buli bbanga ne boogera musajja gyasuga abeera ku ntebe agenza okweba nga talina price yatalaafiya kati naye yabakuwa mwe mubeera bubeezaawo mulinga enkoko ezirimu obuloolo zeyateeka mu karantiini ayina babeera nga abateekako oyiro omuveeko obuloolo muli awo bimuli bye muli awo asiba abalaba mujja na bizibu enjoka zinnumye neetaaga osendeza ddaaloozi weri abiwulira agamba mubawe ani ali ku mulyango nti bebekulu mubawe bagende baagala kimbucyopa mubawe kati mwe yabamanyiira muli awo asobola okubeeta naye gwe tolina following y'oli lwaki gwe bw'oyita ewammwe eri tugambe gy'obeere terya kubagambako nti nowa Bobi munene nedda njagala Bobi Wine ajja ku kyalo ky'obeerako nasikali wajja kudduka agendako people power kino kinsiba amagamba Bobi Wine ajja gy'obeera naye gwe njagala ogenda emagero nabo boyinza n'okusikirizaayo enkoko you cannot kati Museveni bile bwe nebintu abikola muli saaki abamanyi temulina maanyi abalabira ddala abalaba temulina maanyi naye ate nga alaba mwamuyingira mudda mwametimbatimba mudda abalaba bemulibye bazikulu birya nsimbagambe ekyo kimu andulu mwene yakera kubacha n'asoma ngasono otegerera Kagame asobola ofukamirira sente mwenda mwenda sinzi okugyayo sente bamabalizeko bajjayo sente bamala fukamira munnange n'abafukamira balina grade zaabwe okufukamira oba ne grade yo era omukulembeze awo wakula mpitibwa Lusifa 221 nsuubira ngule bana gye baleeba bamoyo gwa ggwanga naye mbasikoze bajja kukola zividiyo bamoyo gwa ggwanga bafaziru bana gye bali mu struggle naye mbasikoze ngenda naye ndaba be mu siritu baja ali mu struggle
kati shate kati tekisinza okunsesa ate kyo nebeera ya people power kyo people power negiwamba bweti omwana zira buyamira bwagagambe bizeemu ate omukulembeze naayita erinnya ly'omukulembeze agenda okuddako ku sheeyo yennyini enyalemu ne kivulu nemukitta tewaki temulina strategy tusaba strategies ezo strategies mwazira even mere lyrics kale traumatize the whole function ngwero chanoonya strategy ziri ku mazima yalagambe mwenda ali arrogant ati kalimu n'ebitabo biregabe birala nnyo kale kusasira solo kola sentence muganda wa penny solo kola sentence uli muganda wa penny kagenda kukola ki kababi kawandiika ebitabo gwena gweyagala okubeera gweyagala okuwa omulimu gwa kubeera influencer ngo wakati kusasira kuleka babi awandiika n'obutabo biyebi gwe mpa yali yebase ku babi waifu material osoka kunoonya kuba x mpayo x wa babi tabuza video zekuwa just information nayembo asuddawo seruga agadde omusibanja buloka w'emmotoka z'okupayani asuddawo seruga mbw agenze kusandika waseka agala haji akomya wa seruga ebyo gwe mpaayo gw'omuntu gw'ogamba nti yali ezilingudde ku babi kale ne mukyawudi hudu be mu buto mujjayo munnange nkulaga abakazi abajja nga balina ebintu omanyi omukulembeze alina ebintu byajjagiraagira omukulembeze alina ebintu byajjagiraagira byosobola kutegeera naye omukwalo oyo babi naye nze mulaba seetawusi materiyo ova ku sho nga teri muntu aseka tali muntu asanyuka mwayise bagaggaba mu ba NRM ba mama fiina bali mu bitiiba bakyala b'amaanyi basajja b'amaanyi bakirumira kale nga teri nandulu evaayo naye omuntu just najja buzaawo nayogera bwambe omuntu bizeemu ate abagaggabe mwayise bo ne baseka kitegeeza abati ba NRM muzanyosa sanga temaze okujuliza amayinjambo gye yava otyo yatandika atya muli bubi nnyo mulimba bannange mulimba ayiwa tanso okaaba obuziga mukabira ki obuziga mukaaba obuziga amatuga musse bangi mukabye buziga nga mukabye buziga fada alyabwomu abantu bazire tumasagala kubyogera kubi lusi ze neberera byange magambe bampa obusente akabula mula mmotoka sinajiweza na myezi 2 ebadde nzisi babu leeta wa babu oyo balamu zabali bateddemu n'ebyawo ne bagamba kyaligulamu akirimu nera mukama nzisizeemu nga sibakola mu video sibatabukire ati nze bwezira mumanyize ndi Lucifer nze nkyusa sikyuka neri siti nziteekawo nti wateeka masanga nennemedde ku kituufu sikitegeza nti mba njagalandala gwe weerowooza oba nnyongerayo ng'onnyongera otanyongeranga ekyankuli iziri ku hali neri siti manyi bajja zijjayo enkya najjayo akamoloka ebiseera ebyo wiiki nga 2 kadde kanziise nere ensibu ekyo bwetambula baba wali wano munamusobola ayimbe mujja ku kituufu olwo abaana banasoma kitaata bamugula mmeka sente zirina okweyongera buli ddakiika pasitaga erinnye erina okulinnyira ddala etulina kuva ku ye tujja kuva tetukkuta naye nga tubakomerera nsente babuliito naye era sente y'ekibi bwekyo abangami gofu njino negofu naye weeri abaana bange nagiwa abaana bange nesitunda kintu ku bulaala kuno nakigaana baana bange njivugamu n'olweggulo gofu tambula ntambuza muganda wange nze katajja bisobola ebange ebikwata mpula yangambye ekintu kimbuli akasente akajja akatayize oyo yekka kyagulanyi sissa mukono mutayiza mbuli angu
yanga bapika sente akajja kataize muri ang babloga banafo bavuye bamanyi nzongo mwembere kujja kunsanga babloga banafo bavu beba namanyi ize womanyize kana tazo kukwata ku muntu weni ale neviku sloti ndikusekereka maptata nze ndi muntu wa muzee ate muzee yasinga nganja kale sente neka seja kwa account bagamba dizito seyo ngam no mwamba la fruit ndeka no kundeka bana ba mama nyale wena lemwe kuweka shi mbadde sabulika abantu 10 bandendera gashiya zinga 10 abasajja video ino kubatuka ko muve ku muzannyo bannange nga tuna sharinga mirundi ebiri obo oli azamanyize ekintu kino sharinga emirundi ebiri nyote gashiya zinga 10 ludu tuli mu lukaga something esobola okwanguwa nedduka mujimvugira abasajja bamanye tebadda mukuddawo mbwa ate sibayina ndi mayinja bebiki umuleko omusajja akasedeke ka kutukoledde entuyo nhagambe bizimu bizimatera bitufu bizimu tambuza video kuba bino okuddamu nzabate nabikomye ate nabadde abasigala kuddamu kola kati bayina akakodeke bandero tanso okunkola banne bafali bayikamba bulireko bayina akakodeke bade bagala okukola mbu banjozeyoze mbula babine bityo kubera mbade bampita ku TV bwabwe bade bagala kunjozaamu nene nebuusanga nze n'abantu bo ku TV abamu era abamusi ati penge bagala kuozaamu era kati ngo ina byagala nywere ku TV olimba kumwe nine yange muwenye okupitanga bu program bwa mwebo fudde mu hypinga bugundi mwe kumbe mina be munonya mwagala kunjozamu kasikyagala kunjozamu namwe nja basasuza mbadde nsaba mutamuze video eno sagala bu TV bwabo sagala bu TV ata sirina video jenzijjayo nkugambye omusajja sati je yajje fetu wa sete za mwi wa musolo je mizina ja 12 ja 10 musoro gwa bakita waholi nafe tubaliza tusasule emisoro wano abana tubawuleka mu school fees tubawele yino obuvunanizibwa bamaanyi nnyo mu ggwanga lino nokera mu records balabira ddala nti musajja muvunanizibwa taata bukimwa kikola muddabuziwa ne weddawira siga story gammange ekiyungweyungu fala era babloga bloga bengendo taikala bo kulumba ennaku zo butayinza okubagala kubeera serious mulina okutandika okubeera serious bino tutasagala kubikola kuba nkoderidde nze nina ebintu byange byenjagala okubeera nga ntambulira mulayini zange kuba nkuze nnyo bino tusagala bibikola naye munenge tutu public demand era omusajja ngoyo kati how can man like big eye attack a responsible person akulonda di mayinja where would you be ngomukyalo yali mu America taliiwo gune nakwebaza mukyalo ojo kuba mukyalo taba kubira otesinga gwosinga n'okuvuma omukulembeze oyo nenga nibaddemu eyo layini nkubulira kino musajja gwe bigi ayo n'okwebaza omukazi oyo mwana neetaaga shares nga 10 size mu comedy store nosibaye comedy store ebya Alex Muhaya ate nabagamba ku bintu bya gundi ebyo ebe nabo nja kujjawo ebikundi ebisema ebikomedi store byammwe ko sagala bikuba kati nja bikuba mu commerce ye bikomedi ebyo ne bavume ba comedy bayina bitu batanso okuleeta sebe bikomedi ebyo nabyo nja bibabulira enkize zibiri mu mage mukazi wa Brian White club ankutumide Brian White yaddawa tajagala tacha Brian White ondabire mukazi wa Brian White bulaba ko ali magi koye mukazi wasinga mwagala nnyo magi wentebe nempa kugambe ekitimu magi ndabira Brian White nembuga ne bamutadde ngena ye wambuga ali wano Stockholm Sweden yabaddeko kwano mukwano gwe njagendeyo mulabi ndabo balina kyabagamba nja kubawo obubaka magi nja kujja oba balina kyabagamba nti agenda kujja mu situle mu ebiri muve mu Kampala kuba ali wano mu kibuga mbuga lero mu kibuga waze mumanyize olugaga liko gwe nkubira kati mbuga kati watali baswaza okumuta mze magi ebyango bimanyize nonya sente era ngina kwata omugagga nvugeyo ngende wane kyamagamba mpo obubaka bwa mmwe nabe yita abagaggaawo oba bagamba muve mu kibuga kye nga muvaamu nga muvaamu owulidde nti nze bwekyo shaka kyalina budde bwakuddawo kwegayirira abantu ndi kusereza pulezidenti Museveni era buli amanyi sereza pulezidenti Museveni gyaziteeka muze muntagingeyo nzijjeyo
bwe wola bwa mukuto guliko sedeja yenya le muzempita nzijeyo kubaza ze noonya nzaagalayo naye sijja kudda ku bafadi bange n'olunaku n'olumbagayo mulonde president Museveni kuki mutako gamba tino voti nyale mukuki mwe mumanye naye sirina gwe ngenda kugamba nti mulungi nja bagamba nencha tekyagulanyiza the answer bino byenagamba abasajja muwaanawaana abakazi bammwe nti nno balungi naye abakazi bammwe they're not influential at all gwe kankubuuza ekintu kimu waki mu bayimbi bonna abasajja buli wena alina omukazi ali influential abala bonna abakazi babe balungi ne bali awo tufootwe ogamba babi simufumbi wa mmere mujagamba mode house matiri babi si house matiri muna bafuna bufootwe buli awo bufootwe balabirira bulabirizi bufootwe Among those big musicians, yakafuna mu omukazi alimu ku magazi izibobi wayini. Wakayabo kenda kakuza nokagwa na bakapeza edimo tu. Ngina kasum. Gwimpayo mtoja waliwo mgayizo kumpandikira akataboga mukazi wa muyimbi awo nenkasobo gena kungamba. Aje apandike neso kasoma paragraph so kagamba bawange atunda nsene and that is inspiration. Paragraph ndako ndagaba tata Solomon nakuba ku matafali nebigana nebagabba. Paragraph number 3 tunagamba yagenda ku matafali ga muganda we banjo mani na mugamba mpako just half nyowenda ku produce akayimba kebaita kugoma kalubendera sirina sente chindaga chinganzo omutobi yava ku street nga ntunda busimu atenga ntunda butali mu line nziba bubbi line je nalimu yeyo nika tinda buwako bwezo mubutabu bwezo kanso polo bintu mukazi byawandika ku bawe na kugamba nzo omusajja wange yitanyina na sente Ninga ziva kugundi. Ne paragraph zikabya n'amaziga nakugamba zinavanga kugundi lini mbawange ne muletire ebintu. Tia disi video bujana kunkabya amaziga nzeveko ne waya. Ngonga mabuli ayino omukazi mukasi gwage n'okundaga ebigunwa. Tabuda muna kumbanyira ga mumbanyiza mukazi waguli mukazi waguli ngena kungamba. Hata abagenda abakwata ka. Mujja kuwulira. Muwaifu matiri okuvadde. No soma busomi paragraph mnagamba nasivanga ku campus ninga itayo na sene recording CD ne muwa. Real life tituugirako. Ogenda kungamba ki. Bafuna butontwe abasiga bafuna butontwe buli yambo balina abakazi bitontwe biri waka none of them is inspiration ogenda tugamba ki ngalabi sagala kugera bitu kwa mujja kuva kugira osoma bu paragraph information is power no gama mwana kasajja katusi no kubira ka presentation material mwana behind every successful man babi yabaddewo Nula bago sejja kichucho kuchibade bless kaja kachivuga buvuzi yo yenda kasejja mwana no mukulembeze watu ko kwiranga mwana kamasura ko mutwe akasejja kanene Ulira abasajja wano ba mulina butontu kicho yizo kungamba twena choyiza kungamba Kono musajja mbali kide mugenda simanyiza asemanya training artist called Grace Card nage tunya huzu Grace Card izinga inaye bulinga mugunwa mwere Taina nabiza kugira bu this promote aniziko ze promote ye Grace Card yambire wegwa nyagambe bo Grace ebinya nyambi ulira ninge mukangire migugu ngino kulaba yeko zabi abalungi bwase ko izo gamba vaneka mocha ninga look at these people someone is mentioning Grace Card in my video Grace Card byebichi kuta video tugira ku video limu amagezi ogira Grace Card kuzi Grace Card bibichi Paragraph nozi soma nga zikali amaziga katabu ka babi we mukasoma mutya Nakugamba nze bawange yajjanga mugundi nenye wanga sina na mukisinga ni mwajiri dry tananywa talinana na tuzinga mikalo giringa ngekaja chachi mwana Ninga nze no muguli oka soda baby agenda de atasomo wakubene music taina dada chikome Right now batudde ku ikazi kanana Right now, baby say, imbali nyali ya molasta, lwachi, it takes a strong woman okukiza mu cowboy and you will make it. Me take patience. Neku sawe, obisere, waliosoro kukiza ncho, musajyo, baby wine, neku mvirizi, ya liyakula nena ifiyari, waliosoro mute kamugwe hopo, tino muliba. Nti muliba. Tude bali ku ikaro nana. Bagula nebitaba kwadi nebitaba ina kukula beach abana bakyali ko tebalina kye balina ngozo jonga abambo sibayi mozenga ambaba basajja nja kuba kwada nja kuba kubaba
aba basajja kuba abo ate begenderese nnyo osoma paragraph n'olaba paragraph omukazi n'akugamba nze nva mu family y'abantu abakristo mama ne taata bangamba mwana wange biki by'olimu ani gw'oleese ndabagamba omutima gwe gufiira n'alinamu ebirowoozo ebizimba a solid heart alina laavu yange ne bamugamba babi gwagulidde mu ngalo z'ekkanisa biki byo today Bobi Wine kati alina omukunga baserebo okukola celebrity masses yayingiramu n'obukkiriza zipparagrafu zensoma kati ogenda kugamba mukazi w'abalala sigenda kwogera linnya lyamu mpayo omukazi w'obu kwabala bezidese ayinza okungamba ati ayinza owalika katabo gwe n'onyumi yagenda kumanika kuki agenda kumanika kuki agenda kuwandika ku kigo kigenda okusikiriza osoma akatabo ke biki agenda okuwandikako yiyo bw'otuula mu summit ng'akuli agenda kunnyonnyola ki bino ebintu mubikola n'emweru gwambi kati ate ebbanga leeba lyabadde ne Kenzo nga bali mu bufumbo bwabwe bw'ekyana ekito bw'anaafumbirwamu ensangi 3 buli byakoleredde Uganda bajja byerabira nzina musharinga video kwa hashtag no Bobi Wine no life mission 2021 we have to oversee the dictator nga wakyogedde tabuza akantu kano uva kubina bitu byamwe byeche ebedda ne babalimba mu we must oversee the dictator tambuza video eno gambe kintu kimo tambuza video eno gambe kintu kimo no Bobi Wine no life ondo kalikamba sese akasajja kalina amaji nabagamba bipo bawa mugira bate wali kwesasula bwebo okivaamu ngo okivaamu abalaga bakitamze bwe ngamba kwa video mpipo wali obwana wasiku ground bu amuza ngabo bulemerako gwe kasa wetula mu akamba ya no sinika ebinyo no kivaamu but say sinna vesi bay say sinna fe sinna basabu bakojo omugezi bonga bakitwala bakitamze era ensonga kibalo propaganda atambula wano bagezako kubanga bakubaganya abana babulonga mbega idi temulwana gana Bobi Wine yabitugana ebyo divide and rule tembikiriza owetuli mumanyira nadi mayinja gwani amanyira nadi mayinja oli batyo tuyinza okujjukirira just give me a one so when you so gamanti mwana omusajja oyina olimba tujja okujjukira forever and ever njakugamba was born in Africa lwali lulo born in Africa lwali lulo nzikumenyera osoko gwe ghetto omuliro nedogema mu ghetto amana nzikumenyera situka tutambule nzikumenyere kyalenga ziliva codes ojja kubira ona bazukulu baziwulire bakubuza tegwa yima ku mulembo ogwo tewali luliwo. This is why good life ya no manyo yakuba hit after hit tewali lulimba lulibeerawo eyali agenda tanko kuba enyima ngasigenda kubeera linga Mose radio katanso okwawukane wizo olo lizi songu zezo nazi yakube ezo nazo na walubamuzo nazo wacha olo limba lwizo okujjukira yagwa bale mu okumanya nti onoteka mu obulobozi lobozo obo n'obulobozi omulina mu mugenzi ne wizo mukube ku buyimbo obuli inspiration ba fakasinga ko mukwano wantu becha wajona luli mwali nga baking of love music na yele kitu kyaga na lwachi chayika ne banga myaka 10 group ne twafuna ebizibu ne wali unalimba bizaga abandi nowe bamulira facts teri group ya singa good life for kubirange tada abantu ku bunkingi. But if you look at all of their music ulimba bizoga nti ulinzo okubira luberera bread and butter ninga kubisiri mu chulia chimba chitambula ziwena osoro chiza nyakati nechiruma mine ebintu birumira ddala nzemba buja birumira ddala bine ebintu biruma tubagamba ebintu ukwanya you produce a whole album full of bagger songs temuli mna luyimba lunalugamba nti oba luno yogenda kubira nga luyamba oba luno liwona album stupid songs born in Africa lwali luno waya kuchi wala kutumanyira tulina abana please if you are trying to test our intelligence yewe kaba katuno wakachi zemba buli ebyo nabe nkuliyo all those bullshit kaliya ya gwadda mwanzo kola kule mugeze mu Nigeria mwemwe kwata dero na dimayinjo okolo oluyimbo okolero njo ofese
do a song with a Nigerian artist tebajja duzanya eri waabwe. How much money? Ezage ya mukola sibaje bimba yimba so ina baja Mike yo mugenze sibaje bano bimba bili bya spinning amaka dimba katona ebeno boy na bikola ngana boy used to do these music things because of fun. But message nga kuba because of fun. Kuyimba mbo yimbi. Nemu naye muvudde yo baba tomedde mu kubese bene bazimanyi ba RDX ebintu bimba bya. Ibo beteka mu sente nje. Kimtona mitwalo mjane teka na jana aba. This is why muchali ya. Bimba bya mwebyo. Kase pitch kati no uli yimba no gamba badna kati litwa bezidis luba lumu stuka tutambule lumege nyimba zo muyimbi nguge kumingenga 10 stuka tutambule chalinga tebo ne basani ya lumu ova kumsaje okuba chalinga ina kwenda kumachana rangi ya linjagala kwa meyo. In the history of Uganda in music so there muntu gwalizo geza kujose kamilio where mzimbi asoko kubiranga ali beloved ate agenda vale na kuba East Africa niyo musajja yakuba chalenga maze chalenga oluyimba lumu wanu hiti songo chalenga Dr. Gambiro ngenze mu politics ngategede jebize atobogenda kuyimba luyimba chorula da ova ku kamilio no kwata na kola post yagamba njara kati cha meya ngaulide besi luyimba lumu chalenga yena chiduka wolo kwa ino kuduka chibambulida early in the morning nagamba I want to be a mayor. Nga decision tajikoze nti ayagala. Msajja izo kwata yagala kuje. Naye mwaluki industry yatuka kufuna webuliza. Early morning yakolera hoti yasindike banka luwa eri gwe chikwata kwa bagamba njagala wa mayor. Hapo saje ne bewonya. Omimbi we gwanga. Chishe mdutembo wa mayor. Naye ngomeriaji. Chalenga eyo yafisa ko n'abantu yasinise ya musa chalenga manche yakola mu history tujja jogerako wano hiti song yaleto obuzibu gwempaye yeri zijja wiki 2 nga zigwa kabiri yagamba te maize yamubuza nyimba zibaina bichi never be wine wajoza abasajja Baby wine wajoza abasajja gwe tachali muntu yenna aina we kwasana gamba noze mfuga ono fugawo obaleka bechanga mukebechaze nokuba yolu Sarafu nervous obaleka omusajja akira kubatana agamba okozi w'agamba Daddy Aba mwemchara kamiliona mita Daddy Aba ngamba Daddy Aba ngokedde kumacha Kami msajja myiwa sigara nasoka kuleka kwa muno gwa Alex nagamba Daddy Aba sigara ngomu nyakumukumu nagamba dalira linda muko kadolo tega chiko bujajaye nagamba Daddy Aba ngatomya chaye kumacha namugamba mama wabana tumaze mu fumbe myaka 10 kino unachi kubulira nkwesige tochigambe kwa muntu mulala ko mmange nguzalida abana batano nsobola chukuma tajira yamba muganda wa otatu senjala kuma Aba agenda kubasenjala kamira ina radio jateka omudiro ngajiteeka ko bwati yasako wisanga nayenga chale mama Aba gamba tata nalayira nti mu bulamu nembufu muwavu nemboga gandi bera nawe tata tunonya akafuna jatu sowavu ate wavu ate nomba bulida takola na sente Uganda Bobi Wine meya balatebakola ayebula twabagobayo ere kyatuka kumwogezi wa gundi olira nani buli muntu yenna anagala okujjero wena kukimukwatiri kubeerete eno omuntu yenna agenda okuveeya ajje wano twena ne kukimukola Freedom songs zaba himbya kali bigi ayagaze nagamba nti di mayinje agala ko wavu wazaba yanga star abatera yemi wata wale kufuna maja Freedom songs zibalemeseza why
Freedom Songs balemeseza okufuna akachi akajja neno kusumira bachali bange wano wamanga manyi kwe bali eri mutwe nkulaba kuuli nkwagala nnyo muganda wange asinga okuba endonga we Uganda bamuyita Selector Devi yo watching nkulaba muganda wange nkwagala nnyo Selector Devi gwe DJ asingao right here see you that revolutionalist manager joine kwali mulaba ate mugenda kunkola ki timu yonna yino kweri tabula kibiza kunkola senyonyi ogenda kungamba ki tabula kyogenda kungamba kubaze mbabulira amazima be mulina okumanya mulekerawo buzaabuza abantu mulekerawo okubuzaabuza abantu ne munafuna bubuloga butya bitibwa de mighty bang newenkera ku machangu nsazize kuwuliri ndisobo basirisoba mansaza I was meant to do this ngamwe mugaba namwe bakola kuyimba kino zena zali bakola ki atengaze njogera amazima ndisiko njogera amazima siko njogera siri ko biti maipu no njogera amazima bandange ngamaliriza nazi no bulungi ava moddi inasoka kwebaza muganda nge mukulu gashumba nazemo kulaba ngokola performance ya sose bambi tata nkwagala nnyo mukulu gashumba kibinyo nti wafira tata ona kulaba performance ya sose okubeera ever since that loss subira mukama kugomiza tuli basajja bakatuliki wale tutote tusosola mundo masinzi zogonna neka nsubira nti bikira Maria ajja kuyamba kubeera ngo shitoka to berengo kakala emirimu gyokolo musajja wamanyi nnyo mugwanga nkwagala nnyo muzeyi nkulaba kuuli baganda bange ngamaliriza ntwala omukisa guno soko okwebaza mbabi akatabo nja akasoma akatabo nkasoma paragulu afuli jojo wandika babi buli paragulu afu jo someri buli yo life story aya soma akatabo ka babi walo yagamba nti agenda mu room ya Bobi Wine temuli ya demogati nainga mwana mwala ya okutola okubeza odali katude atula butuza odali nginamusindika Japan tocho kibaito omukyala gwe bali kuempowering abakyala babi mama nkwebaza era ngenda kusaba utwala omukisa guno nti bwoba manyi oli muyimbi ng'onyiza olwa video eno obanga mukazi wanyize bambi ojja okusonyiwa okubanga gwe sikwebazizza olwa mukazi wo bintu bino byakukolerera era nga babloge balina okukola ennyo okutuuka ku kino gano gaba maanyi sigasikira nokukolerera bakazi bamwe balina okukola ennyo kubanga bateekako ebbulo ettafaali mu kwempowering abakazi bannaabwe sijja kutuukayo kale saagala onyiige nga nkwogeddeko abaana abato muyige okuwa abantu abakulu ekitiibwa bigi ai olina okwebereramu nga tonnalumba muntu nga Ronald Mayinja n'oli awa ensi egenda kukwatako nga tolina okubeera nga ate weetaaga Ronald Mayinja ovuma entrepreneur alina obusisiro bwoyizikota bwoyinza okusula nakakuwambuuyi n'ekirala nawulidde amawulire amabi agusijja gaatu nakwala omuntu twalina ekivulu wano bakiyita kya siroko muganda wange bamuyita alina ekivulu kyasese bakiyita siroko bonangira ebintu bino saya tataganya mukolo ogwo ate kuba nina okugubeerako kasooka ensirike sheye gwe manyi nze ndi bwekyo information ejjabuzibwa eti information ejjabuzine kasooka endeke Candice Williams nkulaba kuuli Candice Williams donizira abaganda bange mwenna mbalaba badona ntonga amagye Cyrus Magi Uganda onda gonna amagye nkuluba balaba nkulaba kuuli mbadde nkyabaddamu mmaliriza era nga mbaga bannange mujja kulyaza mmwe ensi mutandikira information ngeno mutagitambuza mmwe mweriamu olukwe video ngeno mbirako abantu 10 buli omu nampa shares 3 obubaka butuka kukikwatako amanyi ge mukozesanga munda bansiima ne nange okusiima kwanga information egenze kuba zinabagamba information is power nesomero ngenda kulikolezana nga mmoto bagita information is power Bobi Wine ajja kuteeka mu sente mu struggle nga tusomesa abaana esomero nja diggulawo abagagga nga muli eyo mugamba pengo muteeka mu sente ze sirina mugagga ali awo ankalakalira bw'oba tolina zompa genda bamerukanga butiko buli eva buli dakika vayo mugagga omupi dange mba nekagano nga sente zizi manyi daze esezalawula nkwagala nnyo omuvubuka nga wankubira ku ssimu oliranda ni mwine kibu jagala okupromotinga simanyi kivamu ky'abavubuka nga tonziriranga weegendereze nze penge sikwata masimu
wakera ku machano nkubira simu mbusimanyo promoting ekintu kyabavubuka tonziriranga nsaba onzirire bwe kiba ngikyo twatesa ku sente kyakuzitowerera ngamba kuba sikolera bwerere oli muganda wange ebyo binyizo kuba essimu nga ndi wano n'abaana bange nonzuuku sanze nkwate essimu enza mu bya business ate n'obula yugira mwala litoyina sente saagala kwatula nenja kuddira nejangu kuba tuli wa Luganda twogera ensonga zino ngutwalire mu gundi gy'olimu mu grade gy'olimu ze sinna sente zengoba ntambula bwentyo mubanga sente zakuddusa komawo ze mission 2021 twogera mazima awe tuli mbajjukiza nti bandange paragraph ya katabo ka babi bono gisema ko jja kumanya ino tukulembera bine ebintu tibiwuli wonti no biriwo lwansobi webuze gwacha awo nti babalita ko kusabita disegende jinja abulira abalwadde b'envunza obagendeke ku tidabulire babbi obulo obagendeke Japan agende wachite basala na busaza lwaki ona asala emiggo okubulira abakazi abazungu bamwesonga someone whose wife is a politician kalakita mbekisiwe taliyo bana bali wano bana abatema bulira mabujje bali wano mabujje amato mabujje mato gali wano gayigo kunyigwa bupesa bwa live kale bana mwe bana basaga ro kusaga basage banange bademba jukizanga cyabaga banange umumbejja walo mchalo uri gwenjagala nnyo weranda ni baba mwita ndagire amuchalo uyu mulaba kwali ne nyali bamwitoba ndagire mchalo uyu mugoberezi wa kakensa azebanga zagobereranye mwagala nnyo bamwita umumbejja something obandagire mwagala nnyo kwagala nnyo muchana buli muchina aba video sinafanize ubulabira mu kamoli obo nyizira ivubo badoli mulubira yonna je muzira bidde biti bwa pengo muri mugwe kubiranga nsavinga dunia mwena mbagala nyegera badde mbagala nete mukutogira bu information information ebaduke kubala sajja demudda mukubatia omuntu osobola ku influencing mukazi osobola ku influencing gwi you cannot influence your wife atozo izo influencing gwanga sobola kukiza ku influencing gwanga uti sisobola kukiriza kuyita wano gendo influencing ku NBS ya mwitide ne ku mukuntu kye bayita internet wano tosobolera odorotya mbagala nnyo bannange baganda bange sigadde Lucifer nyalade nalijjeko nendategedde nti amanya tega stand ebyoto Evans bambi kuma akuba bisere bisinga mbugamba mbula naye mbula kuba mnaye no kwetiriza obutwa bungi njoka buye Boston yabagambye nti obutwa bungi omukyalo bamuyita Elizabeth Ndagiro omumbejja oyo mulabi mwagala nnyo musikazi wa information naye ate information ze zibeera powerful bya abakyala benzire bali ne mbabuuzaako ne magamba mama kiricha nampa bulamu banji bampo na buli ate sagala mu kitwale kino baganda bange Zemba singa okutegeera okubiranga munjagalize gezati Zemba singa okutegeera nedda justice mwanonda bulozi ge twaronda Bobi Wine kabonero nange nalondebwa bulonde bwali mugamba munaye ono mulasta yabanga ayitawo ninga mbagala jumulika abantu 10 mutambulize video emirundi nge3 shares nge 12 bafuna obubaka seta busibutuka yo tetwagala setu bina babulira ndine wampaka sete kya mugamba amazima mayinja nkwagala nyo wachi wachikoze mkulembeza atule mu bitiba nayo mugambe munnange bizemu bantu bawulira amazima nakulabe kokote zilikona ke kokote ziliga toyeme kokote zilikona kunedda abiri mugumu oba 2 mugumu no Bobi Wine no life kamba sibule baganda bange bwe nabana Uganda babaddeko tujja kuddingana ekyangali wato omulamwa mama la kupostinga ne tujja era kakasa mugenda kulaba emiwulenge after this video ngena batanso gamba nti ya Raymond Stanley famune mulimu ebiwabi mulimu emiwulenge jibere kati mu video mugenda kujja mwera babira kwegenda commenting comedy babadonga balaba tebalina byakola agenda bagenda kola ka video nesijija ya December bulidde jiri jali mizina jali 1998 jali misoro ja fije twasasula sebo tayinza gambi akatali ko kwagera ina choice echi akatali kusasira bwe kuteeka ali ne kusimba ne babiri gamba ni muchara se wali wayinza okusimba mabega mukama abagala nnyo mwenna mbagala nnyo mwenna muntambulize video yenu